Ebbanga nga mpoze ebibanja byammwe ku bwereere nga sisaba ssente, nga nzija abaana bammwe mu makomera nga sisaba ssente. Nawolereza Besigye, ne mpolereza Lukwago, ne mpolereza Ssebaana, ne mpolereza Kyagulanyi, ne mpolereza Nambooze, ne mpolereza Kasibante, Mpuuga, Ssemujju, Muwanga Kivumbi, bonna baneeminge kabeere Munyagwa, kabeere Walukagga. Walukagga akubuulire kyekitegeeza okusasula looya. Yagambye yaguze balooya okumala omwezi gumu n'ayisa akabbo n'agaana ebyo mu nnyumba nabitunda. Nze namuwolereza emyaka 17 nga tayisizza kabbo, nga tatunze kya mu nnyumba. Myaka 23 nga mpolereza abanaku be bajooga ku ttaka lyabwe n'ebibanja. Teri yali ayisizza kabbo, teri yali atunze wadde akajiiko k'ettaka gyansasula. Otegeera omuwendo omuntu gw'awaayo atonda ng'amuleese okubeera wakati mu mmwe. Ogwo gwe muwendo gwange bwe ntyo bwefaanana. Naye abooluganda, okuyamba tekinsuzangako njala. Ne bwe nali sinnabeera mubaka wa paalamenti, nayambanga abantu abalala nga tewaliwo gwe nzigyeko wadde akajiiko k'ettaka. Wano mujjukira ab'obutiko bwe baali babatwala, nawoza ani alina risiiti yange nti namusaba 1,000. Ebibanja bye mpolereza wano Ssaalongo ono yabadde abasonga. Naye ate abamu ku bantu be neesiganga wattu mu lukwanga muno be bajjanga ne basomba ssente tutwala ku kino tutwala ku kino. Ngenda okumanya oluvannyuma nti bwe nabawanga nga nabo beetemerako enjawulo. Naye kaakati be basinga okubeera abalabe bange. Babiri eyayimba nti kati be bipande ebiragirira abalabe abagira ki gwe nawanga omugaati kaakano atuula. Bwe batyo oyo ye muntu. Naye nze nakimanya kubanga Isaaya yawandiika 26 olw'ekkumi n'agamba nti omubi ne bw'alimukolera ebikolwa eby'ekisa talisiima era taliyiga bya butuukirivu. Bwe batyo bwe babeera abo. Naye nze tekiyinza kunjigiriza kubeera mubi, nina kusigala nga ndi mulungi kubanga kye kirungo Katonda kye yateeka mu nze. Ntambudde nga ŋŋamba abantu mu bibuga n'ebyalo abo abangamba twakoowa, twakoowa, kugamba mmwe abamukoowa bannange mmwe munsibyewo, kubanga Kristo yagamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawummuza. Abankyaye we batadde obukyayi taddewo okwagala, ate bankyayira bwereere. Oli agambye nti onjerega naye nga tomanyi. Waliwo omuntu gw'otunuulira ng'akunyooma naye nga bambi ekimukunyoomya takumanyi. Oli mutuufu. Abalala batutya.